nze sisobola kusinkana Fulfigure alinga atali mama. I'm so sorry. I'm a mother. Mama ne bala zura bichuse akatambi kachuse wetogerera ali mu office ya minister. Hey, amazima kazuliddwa Fulfigure biyingidde mu wetogerera zura bibyebyo si birungi kambatereyo obutambi mu biwulire byayogera kubanga ono mukazi kigambibwa mbu abadde akikola nnyo bbaawe ng'atesa n'abantu baba batambula ng'alina n'abasikira mu babadde atesa nabo baba batambula nga mumba bagogamba nti mumajja miliyoni 25 zingenda kupakinga wano nkabe ng'ojja onkwate onsitambule era bakikoze era ajja nakyo yaki apulovinza babadde bakimukula akimukola emirundi ena nezo dokito ne dola dola kakaga za sindika era omwana baali bamutwala Mexico nayagala kuyingira America nga bamutwala naye njagala kumanya omukyalo ono era nkibuzo wekiwa nakiwala yawaabako nti omwana taliiwo yawaabako nti omuntu atutte omwana y'ono oba kubanga ye yasaba aji sente n'amugamba mpa sente nziwa omuntu eyawamba omwana nyambaawo kato omwana baafunako passport era nti newekitiwa nakiwala ewekitiwa munkisabye passipooti y'omwana bagireeti passport neraga omwana ng'afuluma exactly nga talina bazadde be yes ate ekyo kiveeko n'omuzadde si kintu yaliko taata we yindako nyina nze nno wenkutwala yimiro mugenda kuba mugumazeemu omwana yafulumako eggwanga n'agenda mu nsi ki yagenda mu America naye bano batwalira mu box board bukyeyi nabatambula bwe batyo ng'abagenda naye bati agenda naye amutwala yoyo kazibwe atate kazibwe yennanga muntu omwami omukyala gy'alina empya yemusajja omupya bbaawe boyfriend era bwe yali akubira bbaawe aliyo ejjuba oyo aji omusibe kati yamugamba mpeeza sente kazibwe awambye omwana kumbe kazibwe yali atransporting omwana omuntu alira alina ekigurupu alina ekitongole ekitwala abantu ebweru naye abatambuza mu ntambuza eyo ya trafficking it whatever era owekitiba mugambe twagala ku passipooti y'omwana nekyoa twagala kumanya omwana emyaka emitufu gy'alina omwana aba wa siniya fini bwe tubala lockdown gwe twamala myaka esatu kwebiri nga tebasoma ate ng'ali mu siniya fini right now which is si wa myaka 14 I think ayinza kuba nga 18 oba 19 kuba bane bagamba alina 19 yasomanga nabo webali gwe gattamu bale covid bale kubanga aji agamba yawasa omukyalo oyo ng'omwana wa myaka 9 aji omwana wa aji ate asooka omukazi gwamuyamu wa myaka 14 bwe yamuzaalamu kyokka aji mu kuwasa omukazi oyo yajja n'abaana oyo omwana yali wa myaka 9 Fulfigure ne kati ne aji mugambeko yesulikamu naye lwego kiteekaleka omukazi atuwe gundi ova ku principal owekitiba nakiwala kyensoosa okumusaba ye passipooti y'omwana okumanya omwana yatambula ate okuva mu ggwanga otuuke Mexico ekyokubiri kyensoosa okumusaba oba nomubuuzataata w'omwana talina right ewawabira nakiwala kuba yatutte omwana mbwagenda mmusomesa nemugamba ye talina buzibu singa taata w'omwana wawabira omusango nawabira owekitiba taata w'omwana alina right ewawabira era egaana omwana wogenda mu yuniva mututtemu era owekitiba agambye tusobana kubako kyekikolera buli kimu kiyimirire taata w'omwana amala kulabika era taata w'omwana mpadde balooya be ye tali wede takkiriza mwami kintu gyali ate omukyala gwe atakkiriza kwogera omwami kintu yamuzaalamu abaana bana bwe yali agamba owekitiba nakiwala yamugamba nti mutwalanga eyafa nambuza amuzaalamu abaana meka nti babiri naye amazima gali nti omusajja kintu yamuzaalamu abaana bana eyo bwe tuvaayo omwana yali atambuddeko omwana oyo aso akkiriza okutambula omwana mu kutambula kwe baamuteekako taata mulala nze sisobola kusinkana Fulfigure alinga atali maama I'm so sorry. Mama ne bobo inacho side gy'oliko nekyowolereza no ebigambo byafulumya bimenya byayogera tebikwatagana mukwano agamba nakugamba mbu omusajja namuzaalamu abaana babiri onalebo bye nakugamba si bwe nakugamba ate amazina akyusa nti basatu kwegamba bimenya omutima bimenya twogere kubanga nze muntu ayagala okwogera ki amazima kitegeera mukyo itsoke baziteekeko kubanga presidential advisers ayagala naye bambi olina okufulumya ekigambo ngoga nkigamba muzadde munnange nga kumanya agogeddwa tulabye nti taata alina enkizo nene 50% asaana tushowenga nga taata nanyini mwana ate mu kubuuza omukyalo oyo agamba nti omuntu mutwalanga eyafa kyendabanga omusango omunene mu ggwanga
oba eriyobulabe obunene eriyo mwanawo ekyala wamubuuza omwina mu musajja abaana bameka nakulimba nti amwina mu abaana babiri ekintu ekitali kitoofu ekyokusatu nti ku basajja bonna aboogerwako tekuliko taata wa mwana kunanga muntu zoliko okwogera kizuulirwa nti omukyalo oyo alina ennangamuntu ssatu simanyi oba akola mu kitongole kya nira oba ayinayo department yonna oba nira bweto kati bwekola nnangamuntu idonno naye nga tumaze tulabye nti ayina national ID ssatu naye kenyini akwegambike nti eno tagimanyi so I think nti wani mutadde lumu n'amanya nti taata w'omwana oba okulaba nti omwana agenda mu maaso nti ne taata w'omwana twetaaga kino na kino gyali oba mutuukire bwati ne bwati naye tumwetaaga personally ng'omuntu because family y'omwana nayo yatutuukiriddeko nga iyo nga sinsanyufu kubigenda mu maaso so kubanga ninakodo kino sazimu nga ziriko kintu n'agamanya g'amalala national ID ndala ekiraga nti nno kintu yetata w'omwana family y'omwana bwe yatuukiridde endaga nti beba kintu aminsita yetata w'omwana era bayina abaana bana omu yafa yamuvako ku madala n'agwa ate yagamba nti yafa wamubuuza omwinamu abaana bameka n'agamba nti babiri anyway mbadde njagala nti omuterumu at least agenda abeere nga adda ngaate process agitegedde bulungi ngaayiseeko ne tata w'omwana thank you so much kakati hajati ebajangusindise babenagambona ekirimu ekyolimu president office era ebintu ebikwatagana ku mwana state yeebonereza ensi nebwekutonywa ensi nebweyongera ki n'okukwata omwanawo n'omutuga ensi nebwekusonyiwa state eba erina obuvunanyizibwa okugenda mu maaso nekola ki nolwekyo kasawaleeta ekintu kino ekyomwana oba omaze okumanya nti oli mu mateeka era ogenda kuleeta wano okubakula ebyo ngaolimaze ne taata w'omwana eyazaala omwana oyo kibakwasa ebikwata ku mwana ate nga tolina buyinza butakikola kubanga kati omaze okuyingira muke mu offices ezikwata ku baana ezirondoola eddembe ly'abaana mu ggwanga ate ng'omwana oyo tumumanyi nti nno tali bulungi mukosefu mu bwongo ate era yalina ebyamutukako n'olwekyo eggwanga litekwa obubudamu oba obuyambi kati tugenda kuwa time mugende muleete ebiwandiiko ebituufu gwani ate olege ne taata w'omwana taata w'omwana ayinza okujjayo era tujja munoonya naye tumufuna n'olwekyo tukole ekintu ekyo nga tukimaliriza kibeere nkya era tugenda kikola ntya bwekibeera nga kikukusibwa tugasaagala nyo twogere ku muntu ali mu kkooti eramba nsaba mwewale nnyo okwogera ku mbeera z'omuntu ali mu kkooti ne bw'oba owulira ng'ekintu kikunywa kubanga oba omenya amateeka okola ki tube erinnyanga lyenyina wano ndala zuula nakisuye mwezeerwa ani kazibu kati ani taata w'omwana kwanjagala kumanya taata w'omwana kati oli mukwano gwo ne friend of yours omuteeka kwa identity card n'omuteeka kwa identity card nze oyagenda okuyamba bwe yagamba okukola bandowooza nti amateeka mu uganda tulina amateeka agafuga amannya gaffe kati nze baga nti nze florence nakiwala kiyingi omanya nti erya eddiini florence erya yenakula nalyo ng'omukyala nakiwala lyeriri ku academic certificates erya kiyingi okuliteekako nteeka okubeera nga nafumbirwa omuntu oyo ate mu mateeka g'abasiraamu bannawoowebwa oba mba nina marriage certificate okuvuga ebisinga okwingira mu america which is omwana ono ayina national ID ayina passport tubaye twagala okumanya emyaka gy'omwana emituufu ne passport y'omwana n'entambula gyatambulamu bimutumerumu its okay which is okay bimutumerumu atwete passport y'omwana totuutuula maya tojja kuyita waji belinda tumalirize kuba ntojja kuyita wajja mu mawulire kufuna bwenkanya tukuwa bwenkanya
It's okay, no problem. Ntwagala omwana ya tambula. Ogenda kuogera. Omwana ya tambula ko wachitiwe. Njagalo chitwa nti omwana ya tambula ko obo chikirize, obo chibuzo chimanye. Tewan adese tambulide chiri wano. Tambulide ntingena kusinkana abantu aba. Bade mayinze kulaba kwe. Nze sisobola kusinkana Fulfigure. Alinga atali mama. I'm so sorry. I'm a mother. Mama ne bobo inacho side joliko necho wolereza no ebigambo byafulumya bimenya byayogera tebikwatagana mukwano agamba nakugamba mbo musajja namuzala mu abana babiri ona lebo byenakugamba sibwe nakugamba atamaze nacho santi basatu kwagamba bimenya mutima bimenya tuogere tuogere kubanga nze muntu ayagala okwogere ki amazima kitegera mukacho. It's okay, but you take a kubanga presidential advisors ayagala. Na ye, bambi bia, oino kufulumye chigamu kugana chigamba mzade munangi. Atali mubulumye saa wenu. So, we manjo kede ugin sabonso wenu. Honorable, tata umana, njamu kuletela. Omateka gafuga abana, the Children's Act. Tulaba endabula mwela abantu babiri ngereba wa ebitundu atano ku buli kikumi kakati omu bwafa ku bo nabiranga ina death certificate nga yafa oyo ludo olwo lusobola lufuna omuntu era adda mu kifo ky'omufu oyo okusobola okutwala ekiwayicha ky'obuyinza bw'omwana kumwana era ne buwanga bwafe wano bukirina nti oba omusika oba kikati oyo ayinza obutaba na maanyi nga ga maama abeerako ne tundutundu erikiikirira ebyomugenzi oli bye yakola ki era bw'aba nga ate yazze mu ntebe y'obusika era naye aba ne tundutundu eriwera nga maama gy'akola ki n'olwekyo buli ky'osalawo ku mwana saagala kuddamu kuwulira muzadde agamba nti kano kaana kange ka kikazi saagala kuddamu kuwulira muntu agamba nti otata kumpi mutwala nge yafa ekyo ekintu nze nga manyi eddembe ly'abaana era ng'omuzadde nkitwala nti singa wali owulira weesobola wandyefunyisiza olubutate n'okolaki n'owezaalamu kubanga gwe weesobola kakati n'olwekyo ekintu ekyo ndoza mukitegedde nti omukyala osobola okuwabira omwami atyobodde eddembe ly'omwana wo era n'omwami mu ngeri y'emu oyinza n'okutwala omwana ewantu n'amugyayo naga nti sakkiriziganyiza na mwana ono kutwalibwa wa muntu oli kukyalirayo oba kusulayo mu holiday kati abami balina ebitundu atano ku kikumi abazaala abaana okuba nti basalawo buli kye baagala kyonna ku mwana era n'obuvunaanyiza bwe butyo bwe buba nti nga bw'olina obuyinza obwo era oteekwa okuteeka yettafaali ne beruba lukumi bwe lutyo mwaka n'oluweereza ate waliwo ezessalira kyezika wansi wa 200 ezo ze ziri mu constitution y'eggwanga tyoteekwa okuba nga oli ku rekodi nti waliwo 200 they were spending and was spending ku mwana bwe bikuleme bwe tuba tukutwala ng'omuntu alagajjalidde omwana oyinza obikola mu buliwo mu kayindi oba mu cash n'ogamba nti nze 200 nali njigwaddeyo ku lw'omwana ekyo 200 twagituukako olwa average household expenditure mu ggwanga nti owe nebbi ne kotido babe be bamu n'owa Kampala olwekyo the Children's Act nga benji banyonyodde bwetu twatuukirwa mama w'omwana naye ne tufuna obuyambi bw'omwana kubanga omwana ono mu mbeera gy'alimu yeetaaga okugenda maaso ng'okusoma obutakyobola ddembe lye mu section 59 of the constitution nti bwe mba munoonya ebyammwe bye munoonya bye saagala agendamu nnyo kubanga omusibe ali mukoti era anoonyerezebwako omwana ye obulamu bwe bulina okugenda mu maaso era bwe twatuukirwa maama nze nga omulungamya w'abaana mu ggwanga nteekwa okunoonya taata okumanya nti kye tuliko naawe ky'oliko lwaki obadde tuli mu picture eno era bwe tukizuula nti nno abadde ateekayo omukono gwe oba yawaayo ettaka ne bakolako oba abe obuvunaanyizibwa bwe aba yabukola kakati ebigenda mu maaso wakati w'entegeragana yaabwe eyinza okuba si buvunaanyizibwa bwaffe naye omwana kasa tumulaba ng'ayina ekimutuuseeko eggwanga livaayo ne lijja okutaakiriza eddembe ly'omwana n'olwekyo wano tuyina enteekateeka ey'okutwala omwana ono mu kisulo okutandika okusoma mbagirawo era nga mukyala Christine wali awo abadde akwatagana n'omukyala okulaba mu kisomero omukyala lye yatuukako mama.